Nada pamoja. Nidizana te gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni awamu ne First Lady Janet Museveni balabiseko ku kisaawe Entebbe ku mulundi guno kibadde kyanjawulo nnyo President Yoweri Museveni okwesitukira mu ye kennyini n'agenda ku kisaawe Entebbe okwaniriza omugenyi ono nga ye King Muswati III kigambibwa nti olunaku olwaleero achaddeko mu ggwanga lino erya Uganda kati King Muswati ono olunaku regulo yabadde mu ggwanga erya Rwanda era yalabiseeko ng'ali ne President Paul Kagame nga banyumyamu ku bintu eby'enjawulo wabula King Muswati ono wavudde Rwanda ate ayingidde mu ggwanga lino erya Uganda era President Paul President Museveni abadde ku kisaawe Entebbe ng'ayaniriza omukulu ono King Muswati. King Muswati ono yazaalibwa ng'ena ku z'omwezi 19 April mu 1998 era nga ono ye King wa Eswatini era nga ono yakulira Swazi Royal Family. Omukulu ono alabiseeko nga ayingira mu ggwanga lino erya Uganda wabula libadde ssanyu ku kisaawe Entebbe nga bamwaniriza era nga omukulu ono azze ne mukyala we. Stay tuned and don't forget to subscribe.